Lady, what is wrong? Leave me alone. Shiba Kalungi taggwayo. Sebo agambye nti nno tayagala kulaga wardrobe ye eside eno. Ekibadde mu katambi kibadde kikambwe ate nga munnange Spice Diana akya celebrating munnange ate amazaalibwa ge beeguddeko munnange ate ne ba Spice Gadgets ate nga omunikini munnange ate wa King Saha mwito munnange ate Winnie wa Mami birungi munnange ate si birungi. Oh my god, eside eno si birungi nakamu. Bampita Geminati nsinza ku Geminati yogi kansuko munanga ate nkutegeeze nti no kasitobera nga tonaba ku subscribinga ko sate no kulikinga video kakati no munnange kansuko nkutegeeze nti Shiba Kalungi bambi actually wetogera ku mikwano gye munnange ate egikyasinze munnange ate okuba egyakabi gyali ye mwana muwala munnange ate omukyala y'omukyala munnange ate Amelia Nambala babadde just nga bali mu goyingamukko munnange ate crazy eside eno. Shiba nti abadde tayagala kulaga wardrobe ye bannange Shiba Kalungi tagwayo ekibadde mu katambi yonna gye biggweredde kansooke mbikuwe biibyo. Woman. Lady, what is wrong? Leave me alone. What are you looking for? Do you have friends that just disturb your peace? Sexy What? Stop it. Stop it. Leave me alone. Let me have peace. tayagalira ddala kulaga odrop ye takyagala obulamu bwe bwonna ngamba Meria please nedda nze nedda mbaako odrop yange. Omukyala munnange ate Shiba Kalungi jjukira nti nno bino byonna biri biti mazaalibwa ge nakyala omuyimbi munnange ate Shiba Kalungi mazaalibwa ge ku sayidi yemu ku mazaalibwa ge n'ekipya ekiri mu kutambula nti nno avuddeyo n'ayiriza nga munnange ate oluyimba actually nywera ye tayito y'oluyimba bw'obeera nga tonaba kuluceekingako genda kati munnange ate oluceekingeko oluyimba lwa Shiba Kalungi byebyo ebitambula munnange ate esayidi eyo kankongereyoko wali nkongeddeyoko munnange ku Spice Diana naye munnange akya celebrating munnange ate amazaalibwa ge wabula ekibadde mu katambi ba Spice Gadgets bayimbye wamu ne Spice Diana oluyimba luno munnange ate nakkiriza. Yoyo nno munnange ate Spice Diana leero nno pointi munnange ate bwe mucekinseko jjukira nti nno oluyimba munnange ate lwakyalinawo jjukira nti nno kolabo yagikola ne mwana mwenzi munnange ate Vailota esayidi eyo sigenda kubeera nga ndwawoko kankongereyoko wali Winnie wa Mami munnange ate si birungi actually akawunti ye ebadde ne ba followers obukadde 230 bagibaaniize ku mukutu munnange ate ogwa TikTok birungi nno si birungi muganda wange era ng'okusinziira wali akawunti yo actually ebiseera ebisinga nti nno emala nedda nga oyise munnange ate mu processes ez'enjawulo so ne basobola ogizza naye okusinziira wali avuddeyoko. Mukyebaleko kansubire mule bulungi Winnie wa Mami waneeno nga nze kubagamba nti page yokka gye nnina for now page gye tubadde tugobererako music
bagibaninze TikTok. As we still follow up with the other page, we see how engage tuyinza ogifunamu page gigenda kubanga nkozesa, because I'll be releasing more music and we don't know when they'll unban the other one, or we keep with this one. So kindly follow it. Mugikoberere. Mbagala nnyo, mubere bulungi. Munnange ate Winnie wa Mami esaidi awo nkugambye ebiri mu kutambula mu makati awo. Winnie wa Mami ne King Saha bingi nnyo munnange, olugambo luli mu kutambula nnyo nti nno oba nti nno Winnie wa Mami laavu munnange ate wa King Saha bingi nnyo munnange, bikyagenda mu maaso okutambula. Naye nga ku sayidi yemu nkyekinseko munnange ate ku King Saha ekivulu kye munnange ate kiri muwuuba. Wasigadde ennaku ntono nnyo mu kaseera kano ke nkoleddemu vidiyo eno, wasigadde munnange ate ennaku ntono, era nga abantu munnange ate ab'enjawulo bakyagenda mu maaso munnange ate okubeera nga beefunira tickets esayidi eno, wabula abaddeko ko n'omwami awo. Kyali wange Adamu okuva mu Adam Tires, naye wona confirminze tiketi ze, era tiketi ze za mitwalo 5 zimutuuseeko. Big up on yourself Adam, tusinkane Lugogo. Respect, salutation. Binda bankulinze abaana bonna baleete sure. Ku konsati ya King Saha munnange ate eya 360 esayidi eyo bwentyo nno munnange ate bwenkoze gwe kakaza nti osubscribinga ebisigadde byonna munnange ate obitrekere, tujja kubeera nga tukuwa update yonna gwe kasitobeera ng'osubscribinze.